ekiseenya bwe kitandika okukukkuliza oba ensavu nga waliwo ak'okwetyotyogola, kale mu mbeera eyo nno bagamba nti abakulu n'abakulu tebaseerana nkubi nga si za munnyo oba nga za mazzi. Kale njagala kubategeeza nti n'olwaleero tuvuddeyo bukuukubira nga empisi ey'essempa, tulabe engeri gye tusobola okugattako, kubanga omugattiro gw'akawotto ogulabira ku biwu, ate eryo ebbendano libaguliza ku biwulungujjo ebiyinza okubibiriza olukuusi wamu n'okutotobaza ebiba byanikiddwa, gamba ko ng'embagirawo eziba ziggiddwa mu lugonjo. Naye omunyumya tasirikira amwanukula, ate namunkanga tadduka buko w'osimba effumu ng'ajja agwako. Ne namunkanga anaalwana bw'atyo. Kati nno omunyumya omulungi bagamba nti aloota olumbe aloota kyaliraba. Nti omunyumya omulungi alokeza ebyo byonna by'alaba n'emiwanzi ku ndasanyi bw'aba ng'afunye eyo, kubanga omugemuzi ku mitirimyantiitiri kw'ayinza okutambuliza amatataba oba amasekera. Kale ono munnabusiro owammwe Ssaava Bbosa Musisi, siringa ow'amakakaba, naye njagala kubaagaliza. Omwaka guno nga guggwako 2024, baako ekintu eky'omukomera oba nkomeredde nga Lubaale wa Nnabuzaana kye weetuusaako. Gamba ng'ekitabo kino ekiyitibwa Olulasangeye, ekitabo kino kiba kya mitwalo 10 gyokka. Okyegulire naawe okiteeke mu maka go, kijja kukuyamba ku lw'obulungi bw'amaka go n'olulimi Oluganda. Kino nina mukwano gwange ali awo UK, bamuyita Joy. Joy mwebazaako kubanga yatumizza ebitabo bino byonna ebyawandiikibwa omusomesa Munnabusiro. Mulimu Olulasangeye, mulimu Effumbekero ly'Ebisoko. Kino ekitabo weekiri nakyo kiba kya mitwalo 3, Effumbekero ly'Ebisoko. Ate olulimi Oluganda n'ebigunjiddwa ku mulembe Omutebi kya mitwalo 3. Waliwo kino Bassekabaka b'ensi Muwawa, nakyo kya mitwalo 3. Ebitabo bino 3 n'Olulasangeye byonna awamu gibeera emitwalo 19 gyokka. Naawe osobola okubyetuusaako ku lw'okuba nti tuli mu kulwanirira olulimi, tuli mu kulafuuba n'okulaba nti tukuuma olulimi lwaffe. Nange mu busobozi bwange mpandiise ebitabo, era nga bino ate mmwe bye muteekeddwa okuwagira bwe muba nga olulimi ddala kituufu mulwagala. Kyenva neebazaako abo bonna abavaayo ne bawagira nga bagula ebitabo bino eby'olulimi Oluganda. Kale engeri enjawulo yambuuzizza oba yansabye okumusomesaako ku mwana omujjwa mu Buganda. Naye okusooka byonna kambategeeze nti kale kasooke n'ekibuuzo, omujjwa y'ani? Okimanyi? Bw'oba ng'osobola okukiddamu era ng'okyanukudde, ekyo nkikubidde engalo. Omujjwa mu buwangwa obwa Buganda muntu mukulu. Omujjwa y'ani? Omujjwa ye mwana azaalibwa omwana omuwala ku luggya. Omwana yenna azaalibwa omwana omuwala ku luggya. Mu buwangwa bwa Buganda omwana omuwala ye tazaala ng'azza mu kika, afulumya. Ate omulenzi azaala azza mu kika. Omulenzi y'agaziya ekika.
kati omwana omuwala azaala agaziya bika birala, kubanga Namugalu ow'Empindi bw'azaala Musemugoma ow'Obutiko, ekika ky'Obutiko kye kifunamu ennyo kubanga kiba kigaziye. Oba ondaba onfuna bulungi? N'olwekyo abaana abo Namugalu b'azaala bonna baba bajjwa, kaabe muwala kaabe mulenzi bayitibwa abajjwa. N'olwekyo omujjwa ye mwana yenna azaalibwa omwana omuwala ku luggya. Kati ekigambo omujjwa kyavaawa? Abaana abo baakuliranga bukojja Nazzikuno nga bayambako ku bakojja emirimu. Abaana abawala n'abalenzi baabayambanga bingi. Olunaku lumu kojja w'omwana yali ava mu kibira amaggwa ne gamufumita. Kati bw'atuuka ewaka omwana oyo n'amuggyamu amaggwa. Naye njagala otegeere era ojjukire nti edda amaggwa baagayitanga amajjwa. Kati kyeyava amwanjulako mu banne ng'agamba ono ye mujjamajjwa wange, kubanga luli lwe ganfumita yagaggyamu. Ne mwava ekigambo omujjwa. N'olwekyo kye musalako nti mukisalako mukiyita omujjwa naye nga kiggwayo nti omujjamajjwa oba maggwa. Kale awo wekyatandikira ensibuko y'erinnya omujjwa. Ogifunye era ogitegedde. Omujjwa akola emirimu mingi nnyo oba wa buvunaanyizibwa bungi nnyo mu buwangwa, wadde nga ate omujjwa ku byebukojja takwatibwako nnyo. N'olwekyo omujjwa olina okumanya w'atandikira ne w'akoma. Ku byebukojja takwatibwako nnyo, ntegeeza ebintu ebyebukojja, ebyobugagga ebyebukojja takwatibwako nnyo, okuggyako nga nnyina yennyini ye yali yateekateekawo ekyobugagga ekimu oba ttaka ng'eryo n'akola ki, n'alitemaatema n'agamba nti abaana bange bafunangako wano oba wali. Naye ku byebukojja omujjwa wadde amala ebibamba akolayo emirimu mingi n'obuvunaanyizibwa bungi, ebyo byo talina bwakwatibwako. Kyova olaba waliwo n'olugero olugamba nti ebukojja banjagala ng'adda ku nnyoko waali. Adda ku nnyoko ayinza okuba muwala oba omulenzi, oyo y'ayinza okukulwanirira n'agamba nti muganda wange bwe yali wano yakola bw'ati, yagamba bw'ati. Olwo obwagazi buba buzze. Kati omujjwa agema enkuba mu kwabya olumbe lwa kojjaawe. Omujjwa waakwerinda nnyo mu buwangwa wano olw'ensonga nti takwata mu kisibo kya kojjaawe. Bw'akikwatamu omusuuliramu ensimbi. Tayera mu luggya, bw'ayeramu osuulamu ensimbi. Omujjwa okukwata obukwasi mu ngalo za kojjaawe omuwa ssente, kubanga asobola okukwera ensawo zonna ne zisigala awo bekkotogo n'oviiramu awo. Kale omujjwa waakwerinda nnyo. Waliwo eyambuuza ekibuuzo nti lwaki omujjwa yamala ebibamba, ebikonkono byonna ye tebimutomera olw'ensonga nti taba wa kika ekyo. Kati kyova olaba byonna baabissa ku ye. Ebyo byonna ebyokwola basudde, osanze enkoko enfu ku mulyango baagikusuulidde awo, togikwatako. Omujjwa gw'oyita n'ajja n'agiggyawo, ate buli lwagiggyawo oteekwa okusasulira omulimu gwakoze, ogwo omutango ogwo gw'owaayo, kubanga mwana mujjwa yakumalako ebibamba, yakuggyirawo ebyokoola. Kale omujjwa twayogedde agema enkuba n'etetonnya. Alina engeri nnyingi nnyo z'ayitamu okugema enkuba, lwakuba nti si kye kyandeese okwogera, naye obuvunaanyizibwa bwe awo ndowooza obeera obulaba. Kati sigenda kwogera bingi nnyo, naye omujjwa mwogeddeko mu buvunaanyizibwa bwe. Biri ebyo by'ensi, tulabye abantu bangi nnyo mu nsi ennaku zino nga bakayanira ebintu by'ebukojja. Ekyo si bwe kityo bwe kyali, era mu buwangwa
tekikkirizibwa kubanga ebyebukojja omujjwa tebimukwatako okuggyako nga bwe mbagambye nti okuggyako nga maama oba kojja we yasazeewo ye nga ye n'agamba nti mwana wa mwannyinaze oba omwana wange kamukolere kino kamuwe kino. N'olwekyo abajjwa mukomye okukaayanira ebintu by'ebukojja. Ekintu ekyo mukikomye, si mpisa ya wano mu Buganda. Ogwo guba muze ogwanaawulwa gye gwanaawulwa mu ngeri ya nakyeyitize nga ezzimu eggumba ne gujja gutwetonnyamu. Naye tukigenderere. Mpozi n'ekirala, omwana omujjwa mu birala by'akola yakulemberamu bwe tuba nga tugenda okubikka ebiggya. Kubikka ebiggya mukolo gwa njawulo nnyo gukolebwa okubirima. Ate ne mu kuziika, baba bagenda kuziika, edda omujjwa ye yakulemberanga, yakwatanga ettabi ly'omuti omutuba n'akulemberamu. Naye kano akalombolombo tekakyalabika naye ng'edda bwe kyabanga. Mu mirimu emirala omujjwa gy'akola mulimu n'ogw'okusimula omufu. Tetukiyita kusima mufu, tukiyita okusimula omufu. Singa bazuula nti omuntu yaziikibwa ku malaalo oba ku biggya, yali tateekeddwa oba teyaliwookwo kwennyini kwe baamuteeka, bakyusa basobola okulaba. Ensonga nnyingi nnyo eziyinza okuleetera omuntu okumukyusa okumuggya we baamuziika. Yinza okuba nga ewaabwe waali wala nga tebeeteeseteese ne basooka bamuziika. Kati omujjwa yakulemberamu omukolo ogw'okumusimulayo. Kati omujjwa awo nawe yavunaanyizibwa. Asimba ekitooke mu ntaana singa eba teziikiddwamu muntu. Mujjwa yakola ekintu ekyo, si buli omu nti yeetumiikiriza. Omujjwa mbadde nsiibudde naye kibi nnyo okuva wano nga sibagambye nti naakooza, era kyova olaba tumuyita omukooza kubanga akooza mu lumbe lwa kojjaawe oba ebukojja. Ebukojja omujjwa yakooza. Nga kino kitegeeza okukooza kugendereramu okumenya ensiisira ez'omulumbe awamu n'okugenda nga bakuŋŋaanya ebintu ate ebyo ebiddira bannyini byo oluvannyuma lw'okubisasulira, kubanga bano abaana abajjwa tubayita abaana ab'ekyejo. Bakola buli kye baagala ebukojja ne beetiriboosa. Obuvunaanyizibwa bwa mujjwa bungi bwo tebukoma. N'olwekyo omujjwa muntu mukulu mu buwangwa. Kakati mukwano gwange Joy eyambuuzizza oba eyansabye okulambulirako ku nsonga ezikwata ku mujjwa mu buwangwa bwa Buganda, kutumiddeko ate era nkwebaza kubanga essomo lino libadde lyakaasa mmeeme ng'ekirega ku lukakaba, naye weebale kukibuuza. Ate nange neebaza Namugereka nti annuŋŋamizza enfuna n'ekyanya ekikuluŋŋamya, oba oliawo n'abalala bonna abagoberedde. Mwebale nnyo. Naye ebitabo bino weebiri, mubyegulireko. Twekumire ennyo mu kumanya, tetunoonyereze nnyo, tufeeyo nnyo. Olulasanga emitwalo 10, Bassekabaka b'ensi Muwawa, effumbekero ly'ebisoko lya Ssengule 2022 na kino olulimi Oluganda n'ebigunjiddwa ku mulembe Omutebi. Wano emitwalo 19 ng'obiteeka naawe mu nju yo. Eky'obugagga kyonna kiri mu kumanya bintu ebikukwatako obutereevu. Olulimi Oluganda bugagga, n'obuwangwa bugagga buli awo. Obugagga bwa nsibo kubanga olulimi ly'eggwanga. Kamberekereze bibeere bulungi, tunaddala.